Weewaawo kakati ono abuuzizza ku maama Nambi era n'abuuza nti Nambi bamubikka era bamubikka batya? Akati nga sinnaba kuddamu kibuuzo kyo, twagala tulabe Nambi y'ani era lwaki bamubikka era Nambi ategeeza ki? Waliwo ebintu bye muzze musoma mu butabo oba tubiyite history nga musoma ku Nambi ne Kintu oba nga musoma Nambi ne Walumbe, naye Nambi y'ani, Walumbe y'ani, Kintu y'ani? Ate ne wabaawo enjogera egamba nti tuli baana ba Nambi, twava mu Nambi. Ate ne wabaawo enjogera egamba nti Walumbe ye kkojjaffe, ate olina kugamba nti Walumbe ye Kabaka bulamu, olina kugamba nti maama Nambi ye maama waffe, Kabaka bulamu ye kkojjaffe najja kulera. Ebintu ebyo byonna oli ayinza okwebuuza nti bijja bitya? Kakati bwe tuddako mu ddiini oba ab'amadiini batusomesa nti Adamu ne Kaawa oba Adamu ne Eva ti Katonda bw'anyiiga nga balidde ekibala yabagoba mu ggulu era buli omu n'amuwa ekibonerezo. Adamu ne Eva ne bakka ku nsi oba ne batambula batyo oluvannyuma lw'okubakolimira. Eddiini egamba nti Adamu yaweebwa ekibonerezo nti ekyokulya ajja kukijjanga muntu oyo oba okulabirira ab'ennyumba ye oba mukyala we. Ate Eva n'agambibwa nti okuzaala kwe ajja kuyitanga mu bulumi. Bwe batyo baatambula ne batambula. Kigambibwa nti Adamu yatambula okutuuka Eva lwe yakoowa, Adamu ne yeeyongerayo n'atambulira ddala, ne bw'atuuka mu maaso ate n'ajjukira nti yalese Eva emabega n'akomawo okumunonako. Kigambibwa nti abantu bonna olulyo lwatandikira mu Adamu ne Eva, eddiini bw'ekyo bw'eyogera. Bwe tudda mu buwangwa n'ennono, Nambi ne Kintu oba Nambi ne Walumbe y'ani? Obuwangwa n'ennono bukugamba nti mu ggulu oba taata waabwe ggulu, Adamu ne Eva kigambibwa nti Katonda n'anyiiga kuba ye yabakola. Ate obuwangwa bugamba nti ggulu, kitaabwe ggulu, nti bwe baava mu ggulu okukka ku nsi. Kyokka nga tetugamba nti ggulu Bwakabaka oba ggulu kiringa nga bw'onogamba nti ekyalo oba ettwale oba nga bw'wandigaye nti omutala oba ekyalo oba ekizinga oba nga bw'wandigaye nti oba Uganda oba ggulu kale nga bw'onogamba nti ekyalo ekyo, naye nga nannyini ttwale eriyitibwa ggulu ye Katonda. Wabula bo obuwangwa buga nti baana ba ggulu, kyokka ggulu taliiyo, wabula ggulu kitundu oba ettwale. Eggulu libaamu Katonda, kati ekitegeeza nti baana ba Katonda. Okitegedde? Akati bwe batuuka okukka ku nsi oluvannyuma lw'okunyiiza Katonda, obuwangwa buga nti baanyiiza ggulu, kyokka ate ggulu ttwale. Obwa ggulu butuddemu Katonda. Kati obuwangwa buga nti oluvannyuma lw'okunyiiza kitaabwe. Okitegedde? Bwe batyo nga bamaze okusindikibwa ku nsi, Nambi yasala gonna bwe baatambula n'adduka ku Walumbe, Nambi n'akka ku nsi. Wabula Nambi bw'akka ku nsi yalina obulo bwe n'enkoko ze. Bw'atuuka ku nsi agenda okulaba ng'alina nkoko zokka nga yeerabiddeyo obulo. Nambi yaddayo okunona obulo. Mwannyina Walumbe
gye yamulabira. Eddiini egamba nti Adamu yalibba wakaawa kuba bwe baalya ekibala naye nga baatondebwa nga balinga bannyina nga tebalina kibamanyi. N'eddiini egamba nti omusota ne gubakema ne balya ekibala, ndowooza kwe kufuuka buli omu kufuuka muganzi wa munne, ndowooza oluvannyuma lw'okulya ekibala. Kyokka y'eddiini egamba nti Adamu ate bwe batambula ennyo ne bakoowa, ye yaleka Eva n'agendera ddala oluvannyuma lwa Eva okuba nga yali mukazi nga teyeesobola ng'akooye. Adamu bw'atuuka eyo ng'atambudde ekibangirizi ekiwerako, yadda emabega anone ku Eva. Kyokka obuwangwa buga nti Nambi ate ye yaleka Walumbe emabega. Nambi bw'atuuka ku nsi nga ayina enkoko naye nga yeerabiddeyo obulo, yaddayo emabega okunona ku obulo bwe. Walumbe kwe kumulaba n'amugamba tondeka nzekka, tulina okugenda babiri. Bwe batyo bakka ku nsi bombi. Ensi yali njereere, wabula kigambibwa nti mu kukka ku nsi ensi yali njereere ate nga ddungu. Kyokka Nambi yatandika okuzaala abaana omwali engo, emisota, ebintu eby'enjawulo. Yasookera ku bintu ebifaanaganako bwe bityo, bwe bulongo bubereberye, era abantu abeddira engo mu matwale ga Nambi baba baana, be baana abakulu ababereberye. Obuwangwa buga nti Nambi yasookera ku bisolo okuzaala, naye ng'engo y'enkulu, wabula tekimanyikiddwa musajja ki gwe yazaalamu abaana abo kuba yakka na mwannyina. Kyokka obuwangwa bugamba nti Adamu ne Kaawa baazaala oluvannyuma lwa Katonda okubakolimira n'abagoba, baazaala abaana abayitibwa Kayini ne Abeeri. Okitegedde? Ate ennono z'obuwangwa zigamba nti Walumbe ne Nambi bwe bakka ku nsi basanga ensi ddungu. Okitegedde? Nambi afuna olubuto, kyokka nga Walumbe tamanyikiddwa oba ye yalumufunyisa kuba bakka Walumbe mwannyina, naye nga ekyabagobya mu ggulu ewa kitaabwe kwali kusobya. Kyokka obuwangwa tebunnyonnyola kusobya okwo kwali kutya. Eddiini yeega nti Adamu ne Kaawa baalya ekibala. Obuwangwa buga nti Walumbe ne Nambi oluvannyuma lw'okusobya, oluvannyuma lw'okunyiigirwa, Nambi mu kunyiiga yatambula mukungujjo n'adduka ku Walumbe, wabula we yeerabirayo obulo yaddayo anone obulo bwe. Walumbe kwe kumulaba ne badda bonna. Kigambibwa nti Nambi bw'atuuka ku nsi ate yatandika okuzaala, kyokka ensi yali ddungu nga temuli muntu. Okitegedde? Ddungu ajja atya oba omusambu oguyitibwa ddungu gujja gutya? Byonna tugenda kubiraba. Ensi yali ddungu, ddungu ajja atya mu kitundutundu ekya Nambi, era ddungu ajja atya okugamba nti ye bba wa Nambi. Akati Nambi bw'amala okuzaala abaana, baddamu okukola enteeseganya ne Walumbe ezaali eri ezabaviirako kunyiigirwa. Nambi agaana. Nambi bw'agaana, Walumbe yasalawo okulya abaana Nambi be yali alina. Bw'atyo Nambi buli yakeeranga ku makya ng'asanga omwana omu tamulaba, ate nga waliwo abatugiddwa abaliwo, naye nga abaliwo abalamu bwe bagamba nnyaabwe nga boogera naye baga nti ekintu kizze wano oluusi ssaawa 8 gwa kiro, oluusi ssaawa 9 kibadde kintu. Nambi ne gamwesiba. Kyokka oluvannyuma lw'abaana okubeera nti baliibwa omu ku omu, Walumbe yadda n'agamba Nambi ekintu kye kimu, okuteeseganya mu nteeseganya ezitamanyiddwa baali bateesa ku ki, kubanga waliwo ekyabanyiigirwa nga bava mu ggulu, ndoza kye baali bateesaako. Nambi yagenda mu maaso n'okugaana n'agamba nti ate kye kyatuviiriddeko obuzibu. Bw'atyo Walumbe
n'agenda mu maaso n'okuyigganya abaana ba Nambi. Nambi yalaba abaana baggwaawo n'akkiriza. Awo nno wava enjogera egamba nti mwannyoko aba mukyalawo, wava enjogera egamba nti mwannyoko takusuza njala aba mukazi wo. Ekitegedde baasalawo okutta ekyama. Kyokka mu kituntundu ekyo abaana mu kugamba nti ekintu waliwo ekintu ekitulya kweyagiranga mu kifaananyi nga tekitegeerekeka, Walumbe waafunira erinnya lya Kintu. Tulina ba Kintu be tuzze tulaba oba be tuzze tuwulira mu nsi muno ab'emitendera egy'enjawulo, omuli bakabaka, bassekabaka ab'edda, Bakintu ne bagaa Kintu. Simanyi bw'ogenda mu nsi bw'eti Kintu omusangayo, bw'ogenda mu nsi bw'eti Kintu omusangayo. Kintu oyo waluse lulala. Tulina Kintu omubereberye ava mu Walumbe. Oluvannyuma lw'okuba nti Nambi yabanga yeebuuza kintu ki ekindiira abaana, kintu ki ekiri abaana, agenda okukizuulanga Walumbe ye yeefuula ekintu najja n'alya abaana. Era gye buli eno oli bw'abanga ebimuluma tebinnaba kutegeerekeka abiyita bintu oba ekintu. Ekintu kintuga, ekintu kyabadde kintuga ekiro, ebintu binnuma, ebintu binnumbagana ekiro, olumbe lunnuma. We wava erinnya Kintu, erinnya Kintu nga livudde mu katundutundu aka Walumbe. Kakati abaana ba Nambi gye buli eno mu kuwanuuza okugamba nti ensi yali ddungu. Okunoonyereza kw'abaana ba Nambi abazaala atya ensi yali ddungu, we wava enjogera egamba nti ddungu ye bba wa Nambi, ate ne bamala ne bagamba nti ddungu musanji wa Walumbe. Lwaki? Singa otunuulira enneeyisa za ddungu ne Walumbe awamu n'embwa esabwa ddungu, ojja genda okulaba nga omusajja Walumbe n'eddungu tewaliwo njawulo. Embwa ya ddungu mu lubaale eba nzirugavu era ng'erina ekiba mu kifuba, eba n'entonyeze ku maaso, y'embwa gye tuyita eya nnamaaso, maasaana. Kyokka mu lubaale munda bw'oyingira munda bakugamba nti embwa eyo mbwa ya Kabaka, ne bakugamba nti embwa eyo nsezi. Embwa eyo bwe butuuka ekiro efuuka ekintu ekitategeerekeka. Era entonyeze zino zituddemu tekinikisi ow'amaanyi ennyo mu kituntundu eky'obudde obw'ekiro. Era entonyeze zino zirina sayansi mungi nnyo, alaga nti embwa eyo ekiro yo eba erabisa maaso ago ag'entonyeze. Entonyeze ezo zaakwekebwa omuntu. Lwaki ziri ku mbwa eyo era lwaki ziri waggulu w'amaaso? Kigambibwa nti mu budde bw'ekiro embwa ya ddungu bw'eba yeebase oba nga erina we yeebase, entonyeze zino nga tuyita mu kituntundu ekya tekinikisi wa lubaale, entonyeze zino maaso era agalabira ddala mu bitundutundu eby'obutalabika. Waliwo oluyimba oluga nti ddungu ddungu ng'ayigga, ayigga n'ekiro mu ttumbi, ayigga n'emisana mu ttuntu, ayigga emisana mu ttuntu ate ayigga n'ekiro okwenzikiza oba mu ttumbi. Abaffe, omuyizzi ayigga emirundi emeka? Omuyizzi ayigga emisana n'ayigga ekiro. Ekibuuzo kigamba nti muyizzi kyoyo. Emisana kwe kuyigga ensolo ezirabwako, gamba ng'enjobe, empeewo, obumyu. Ate ekiro mu ttumbi, ettumbi omuyizzi waalyo aba musezi. Ekiro mu ttumbi, ekiro mu nzikiza aba musezi. Ddungu ddungu ng'ayigga, ayigga n'ekiro mu ttumbi, mu nzikiza n'obw'omwezi n'emisana mu ttuntu. Ddungu y'ani? Okitegedde? Nambi ne Walumbe nga bakka ku nsi baasanga ensi nga ddungu. Kyokka Nambi yazaala abaana, kyokka ensi baasanga njereere nga ddungu.
erinnya ddungu lijja ddi? Ani azaala mu Nnambi abaana ate n'amala ne yeefuula abaana bazadde ng'ate abalya? Kyokka bano mu kutondebwa batondebwa nga mwannyina na mwannyina nga ba Luganda. Eddiini egamba nti Adamu ne Eva bazaala abaana babiri, Kayini ne Abeeri. Kayini ne Abeeri bwe lutyo olulyo bwe lwajja lulanda omuva ekintu ekiga nti twava mu Adamu oba twava mu Eva. Obuwangwa buga nti Nnambi ne Walumbe, nga Walumbe akyayitibwa Walumbe. Okuyitibwa kintu Walumbe, Nnambi amala kuzaala baana. Okuyitibwa kintu Walumbe amala kusoberera baana ba Nnambi akabanga akaneneko, nga Nnambi yeebuuza kintu ki ate ng'ensi njereere, kintu ki ekijja ne kirya abaana bano? Walumbe waafunira erinnya erya kintu. Era mwannyina ebiseera bwe bituuka nga bamaze okubula, ebiseera byabwe nga biwedde, kubanga tebaafa ne baziikibwa, ebiseera byabwe nga biwedde, abo bombiriri baateekebwa ewantu wamu, oba baalabikira oba babbulukukira ewantu wamu, nga bonoga nti boonosanga omusambwa ne bagga nti ogwo omuti gulimu omusambwa, oba gwa Nnaalongo oba gwa Ssaalongo, oba oli wanaga nti olwazi olwo lulimu maama Nattimba oba lulimu maama Nnaalongo bw'ati, oba musambwa bwe guti. Nnambi ne kintu oluvannyuma lw'erinnya erya Walumbe okuggwaamu amaanyi nga ayitibwa kintu, ebiseera byabwe nga bamaze okubula babbulukukira mu kifo kimu, nga bonoga nti guno omuti gwa Nnambi ate guno omuti ogwokubiri mwe mutudde kintu. Kakati oluvannyuma lw'okunnyonnyola ku mbwa eya ddungu ate n'okunnyonnyola ku limba oluga nti ayigga mu ttumbi mu nzikiza n'okw'omwezi, muyizzi ki ayigga mu ttumbi? Aba musezi. Walumbe afuuka ddi omusezi? Walumbe afuuka omusezi ku baana bennyini ekigambibwa nti baazaala, wabula kiri kyali kyama kubanga oli yali mwannyina. Walumbe ye mwannyina wa Nnambi. Nnambi mwe twava. Mwannyina wa Nnambi ayitaba erinnya erya kkojja waffe. Abantu abasinga obungi abaloota ebirooto nga bali bukojja, oba ng'olaba otambula ne kkojjaawo, oba ng'olaba oli bukojja olina by'okola. Ebiseera ebisinga obungi abasawo balina ekintu kye batamanyi. Si buli muntu aloota ng'ali bukojja, oba si buli muntu aloota bakkojjaabe nti ogenda muteerawo ekibbo ky'ebukojja oba omuteerewo ebyebukojja. Kisinziira ku birooto, engeri omuntu gy'aba akifunyeemu. Waliwo ekirooto ekiraga omuzzukulu nti aliko olubaale w'ebukojja, ate ne wabawo ekirooto omuzzukulu kyaloota ng'ali bukojja oba ng'ali ne bakkojjaabe, ng'ekirooto ekyo okusinziira ku nnambiko zaakyo nga kimusindika mu matwale ga Kabaka. Kati ennamba y'abasawo abasinga obungi akantu ako kababuzaabuza, n'osanga omuzzukulu ng'alina ebibbo, nina ebibbo by'ekika ate nina ebibbo by'ebukojja, naye ng'ate taliiko mpewo z'ebukojja, ng'era tezimulondangako, ng'era ne ku mutwe gwe teziriiko, naye omuzzukulu ng'alina ebibbo by'ebukojja, alina n'ebibbo by'ekika. Ekituntundu ky'obubaka obukwatagana ku kirooto ng'omuzzukulu alaba ali bukojja, omuzzukulu alaba ali ne bakkojjaabe, kisumbuye nnyo. Ennamba esinga etudde mu nnono nti oli wabuloota ng'ali bukojja, aliko olubaale w'ebukojja. So waliwo ekirooto ekiraga omuzzukulu nga empewo z'ebukojja zimuliko oba nga zaamulonda, ate waliwo ekirooto Kabaka bulamu kyassa ku bazzukulu b'ensi nga
akkira mu kitundutundu ekya kkojjaffe najja kulera n'olwota kkojjaawo gw'omanyi obulungi mwannyina wa nnyoko nga mutambula mwenna nga muli mwenna n'olwota ng'oli bukojja naloose ngenze bukojja naloose ndi ne kkojja wange oluusi naloose ndi ne maama. Waliwo enjawulo wakati w'ekirooto ekyogera ku maama wo yennyini nnyoko akuzaala n'ekirooto ekyogera ku maama wo nga kitegeeza maama Nnaalongo. Okitegedde? Ebintu byonna mulina okubeera abantu abagezi. Kakati mwannyoko aba mukyalawo kyava ku lubereberye lwa Walumbe ne Nambi. Mwannyoko aba mukyalawo era ne wabawo olugero olugamba nti basiba abantu bangi ng'oli akutte omwana wa myezi 3 oli yeeberese ku nte. Ekibuuzo kisobola okubuuzibwa omuntu oyo nti kuba nnyoko abali ewaka ekikututte weebereke ku nsolo, ekikututte weebereke ku bbujje ery'emyezi 3 kiki? Kubanga waliwo ennono olubereberye egamba nti mwannyoko aba mukyalawo, mwannyoko takusuza njala. Era nga ne gye buli eno waka bwe wabeerawo omukolo omuwala akyazizza abako mwannyina ajja lunye ku kituuti oba mu kidaala n'alaamiriza nti nkukwasa mwannyinaze ono. Mwannyinaze omututte nga taliiko kamogo taliiko kinuubule wadde enkovu nga bwe mukukwasizza nga mulamu bwe njagala omukuume nga mulamu. Omukono akyukira mwannyina n'amugamba nti w'obadde osula ekitanda nkiwanise era w'obadde osula ekisenge kyo nkikubyemu enkondo y'embuzi. Kye kiba kiraga nti mwannyina avudde mu mikono gye. Kitegeeza ki? Nti omuko ono aba muko ate nga musanji w'omusajja atutte mwannyina. Era omuwala buli lwasobya gye yafumbirwa edda ennono egamba bw'eti nti emisango eyasookanga okugituulamu yabanga muko ono yagaba omuwala. Ye yeetekanga mu ddene n'abiteekamu engatto n'agenda mwannyina gye yafumbirwa ne bamuyitiramu ensonga ezisobye mu maka omwo. Kyokka ensonga bwe zaamuyinganga ne ziryoka ziyingiramu abazadde, yabeera bba wa mwannyina gwe yagaba mu bufumbo. Era ne gye buli eno singa omusika asika oba tugambe nti omulenzi asikidde kitammwe, lubuga baamuteerangako mwannyina era nga balaamiriza nti omusika atudde mu ntebe mwannyina n'atuula wansi, mwannyina ne bamukwasa ekibbo n'akambe, omuwala bamukwasa ekibbo n'akambe ng'atudde ku lubugo, omusumisi n'asumika ng'ayogera ebigambo bino wammanga nti maka muno temuli kkubo, mwanirizanga abagenyi. Omulenzi omusika atudde mu ntebe ayambadde ekifundiko akutte effumu n'omuggo, omuwala atudde ku lubugo bamukwasiza ekibbo n'akambe. Ekibbo kibeera kikazi, ekibbo kyekyanja oba okwanjuluza ensonga okulaga amaka ago nti kitammwe waavudde wabaddewo obwanjulukufu nammwe mukuumanga obwanjulukufu, kyekibbo ekyenjulu. Akambe kakazi ne bakakwasa omuwala akoze obwalubuga. Ekiti kisajja, engera kye kituntundu eky'omukyala, ne bamukwasa ekibbo n'akambe ak'engera ak'ekiti. Omusumisi n'alaamiriza nti maka muno temuli kkubo, maka muno buli akyalamu aba mugenyi, mulyanga naye, mulyanga n'abantu, mulyanga nabo, musembezanga abantu. Ennaamiriza yeetegeeza ki? Nti oyo mwami na mukyala. Kyokka mwami na mukyala ekyo kiri ku lubereberye.
baba tebagamba bano nti bafumbiriganiddwa nedda, wabula ekyo kiri mu nnono, kiri ku lubereberye nti mwannyoko aba mukyalawo era ye mukyalawo asooka, oba mwannyoko omulenzi ye bbaawo asooka nga tonnafuna mubeezi wa kubeera naye. Kyokka mwannyoko asooka kiri ku lubereberye, tekigambibwa nti babasumikira awo nti mugendagenda kukola bufumbo, nedda kiri ku nnono nti mwannyoko osikidde taata nti mwannyoko Lubuga mukyalawo, mwegattanga babiri okusalawo ensonga, obusika mubukutte babiri, mugattanga endowooza, mugattanga obumu okusobola okukubaganya ebirowoozo ku baganda bammwe kitammwe baalese. Gwe taata omusika ate ono Lubuga ajja kukolanga nga maama akubugiriza wakati mu kusalangawo ensonga z'ennyumba eyo oba ensonga ezikwatagana ku busika. Era omusika ekifundikwa singa kimubulako oba n'akigayaalirira, omuwala ono abadde Lubuga obusika obwo bumukuba ne bumukubira ddala butereevu ng'obukuba oli eyatuula mu ntebe ng'asika. Era omuwala ono avunaanyizibwa okulondoola mwannyina ono oba nga ddala ebintu ebyamukwasibwa abikuuma. Singa batabikuuma bonna ne basiruwala, ekifundikwa kiri oba obusika bubakuba kyenkanyi, bwe bukuba omusika bwe bukuba omuwala ono eyali Lubuga, kubanga ekifundikwa ekyo babeera bakivunaanyizibwako babiri. Ono mu maka omwo ge basikidde Lubuga y'aba akolanga omukazi waamu, omuwabuzi, abugiriza mwannyina. Okitegedde, ssenga w'abaana. Kakati ono abuuziza nti Nambi yaani era Nambi abikibwa atya? Ndowooza Nambi tukikunnyonnyodde. Buli w'ogenda mu matwale gonna nga ga Nambi, bw'osanga nga Nambi ali yekka, ettwale eryo liba terijjudde era ettwale eryo liba tinimala nsonga. Nambi w'abeera wonna, Nambi alina okuba ne mwannyina. Bw'otuukanga mu kifo kyonna ne baga nti kya Nambi nga mwannyina taliiko, ekifo ekyo kiba tekituukiridde era kiba tekisobola kuggusa ekyo ky'oyagala mu bwa Nambi. Nambi obukkiro bwe oba embuga ze ez'enjawulo mu Uganda muno mweziri, naye embuga gye tusinga ennyo okumanya eri Ttanda, eri ndowooza eri opposite n'ennyanga za Walumbe. Eyina ettwale mweri ate n'ennyanga za Walumbe zirina ettwale mwe ziri naye nga ekyalo kye kimu. Embuga ya Nambi eyo ekola obukkiro obujjudde. Embuga ya Nambi eyo eyina emiti, eyina empuku, eyina oluzzi ate nga yeetooloddwa enzizi ndowooza nga 9 oba 7 bwe mba seerabidde. Enzizi ze tulabako mu mbuga eya Nambi, tulina oluzzi lwa Kibuka n'oluzzi oluddako n'olwa Nambi, naye nga enzizi za Nambi zandibadde enzizi 9. Embuga eyo eri Ettanda eyina ewabikkirwa Nambi ate eyina ewabikkirwa Kintu. Lwaki kijja bwe kityo? Nti Walumbe ali mu nnyanga ze, kyokka ennyanga za Walumbe kwesuddeko ndowooza kilomita nga 2 okutuuka mu mbuga ya Nambi. Walumbe okufuuka Kintu kyajja kitya? Nti Walumbe yali ayina w'abeera w'asinziira okujja okutulugunya oba okulya abaana ba Nambi. Wabanga weesuddeko akabanga, kubanga babanga beebase, abaana ne baŋŋaŋŋala nga bayita nnyaabwe, maama ekintu, maama ekintu, kintu kitutte gundi, ekintu kisse gundi, ekintu kituze gundi. Kale nno Nambi agenda okujja ng'ekintu kimazeemu omusubi. Awo Walumbe wayingirira ekkowe ery'erinnya erya Kintu. Nambi w'omusanga waba walina okubaawo mwannyina Kintu. Kyokka embuga ya Nambi ey'Ettanda ntuufu
n'ennyanga za Walumbe z'ettanda ntuufu okusinziira ku ngereka zaazo oba okusinziira ku kiro bwabyo engeri gye buyimiriddemu nti Walumbe alina ettwale lye mwasinziira z'ennyanga. Ennyanga ziringanga ntaana mu kulaba mu nnono. Walumbe alina obukkiro bwe mwasinziira mu bwa Walumbe. Omwo mwasinziira okugenda mu ttwale eririmu Nnambi. Bw'agenda mu ttwale eririmu Nnambi erinnya Kintu we lijjira kubanga ajjira mu butategeerekeka ate ng'atambudde kiro mu ttumbi. Okitegedde? Ate nga yajjanga na busungu oluvannyuma lw'okugaana oba okulemererwa okukkaanya ne mwannyina Nnambi nga mwannyina agamba nti tetuddamu nsobi eyatuviiriddeko bino. Walumbe ng'agamba nti erina okuddibwamu waakiri mu kyama. Okitegedde? Kakati awo wava ekitundu ekya mwannyina omu. Okitegedde? Mwannyina omu. Kyokka oba mwannyina omu ate tulina we tubusangira mu katundutundu aka Kabakabulamu ne Nanfuka. Awo nawo tusangirawo akatundu aka mwannyina omu kubanga ekika ky'Engeye Kabakabulamu yakisimbamu nnyo amaanyi era nga singa Kabaka yali muntu nga ku nsi tumulaba mu butuufu wandibadde oga nti yeddira Ngeye kubanga mu Ngeye mwe yasinga okusimba ennyo amakanda mu bantu abeddira Engeye. N'olwekyo akatuntundu ka mwannyina omu akookubiri katambulira nnyo mu bwa Nanfuka ow'Engeye Naalongo. Okitegedde? Aka mwannyina omu. Kyokka tulina akatuntundu ka mwannyina omu akakulu akabereberye ke ka Kintu ne Nnambi. Era waliwo oluyimba olugamba nti mukyala Kabaka nga mulungi, Nnambi aliwa? Nnambi, Nnambi ono, Nnambi aliwa? Mukyala Kabaka nga mulungi. Ate nno abamu baluyimba mu nsobi, abamu baluyimba nti azaala Kabaka nga mulungi. Nnambi tazaalanga ku Kabaka, no. Nnambi ne Kintu oba Walumbe bakola kitundutundu kya mwannyina omu. Okitegedde? So si maama. Maama waabwe ye mukyala omukulu Nattimba, era nga Nattimba wakati w'abaana okuva mu ggulu baawerekerwa nnyabwe, era nnyabwe bw'akka ku nsi naye teyaddayo mu ggulu. Eyo ye mukyala Nattimba, maama w'ensi eno. Walumbe ne Nnambi bava mu Nattimba, kyokka ate abantu abasigadde bava mu Nnambi. Ekitegeeza nti Nattimba alera abaana n'abazzukulu. Nattimba ayitaba ekitundutundu ky'abaana Nnambi ne Walumbe, ate n'ayitaba ekitundutundu ky'abaana batudde mu bw'abazzukulu. Ensi eno abantu bonna abava mu Nnambi. Okitegedde? N'olwekyo waliwo ebikusike eddiini byetasobola kwogerako. Ab'amadiini basomesa abantu nga bayita kungulu nti okutonda omwana omulenzi n'omuwala Adamu ne Kaawa, Katonda mu kutonda abantu abo waliwo ekintu ekirabwa nti waali walina okubaawo ekitundutundu ekikazi. Eddiini tennyonnyola kitundutundu ekyo nti ne bw'oba oyita balongo ng'osibira omuzzukulu abalongo, omusawo singa yeebamba ku mwaliriro ogwo gw'omu oguyita abalongo, tugambe omusawo omukazi, abalongo abo baba tebaweze, baba tebajjudde. Omwaliriro oguyita abalongo gulina okubeerako nti ayakulembeddemu okuyita abalongo mukazi ate aliko Ssaalongo ku bbali, oba Ssaalongo wabanga yayita abalongo aba aliko ekitonde kikyala ku bbali. Omuntu tatondebwa bw'omu, omuntu tatondebwa yekka. Teri muntu azaala mwana yekka, omwana bamuzaala babiri. Ate okutonda ekintu ekiyitibwa omuntu oba okuteekawo ekintu ekiyitibwa omuntu abakitaddewo baba balina okuba nga bayitaba ekitundu ekikazi n'ekisajja. Obwakatonda wakati mu kutonda Adamu ne Kaawa bwaliko ekitundu ekikazi ekitoogerwako mu ddiini. Kyokka obuwangwa bugamba nti obuwangwa bugamba nti Walumbe ne Nnambi mu kuva mu ggulu be basooka ku nsi. Nnyabwe
abagoberera luvannyuma nyaabwe ye mukyalo mukulu Nattimba maama w'ensi eno. Nattimba lwaki ayitibwa maama w'ensi eno? Nti Walumbe ne Nambi beefuga oba obuyinza bwabwe bwefuga ensi eno yonna ku muntu omulamu alimu abaana abasajja n'abakazi ab'obulenzi n'ab'obuwala. Nambi kigambibwa nti tuli baana bandeemu, tuli baana banda ya Nambi. Okitegedde nga Walumbe ye kkojjaffe. Walumbe ayitaba kitundu kya mwannyina, tayitaba kitundu kya bba wa Nambi, ayitaba kitundu kya mwannyina. Kati kiri ekikusike bwe kijjira nti mwannyoko aba mukyalawo, kyava ku nnono eyo embereberye. Nattimba yazaala Walumbe ne Nambi, kyokka Walumbe ne Nambi kigambibwa nti baana ba ggulu. Kati ekyebuuzibwa, Nattimba ajja atya okubeera maama waabwe ate nga baana ba ggulu? Ggulu tubagambye ggulu taliiyo, ggulu twale, wabula atudde mu ggulu eryo ye Katonda. Kati kigambibwa nti Nambi ne Kintu baava mu ggulu ne bakka, ate ne kigambibwa nti Nattimba ye maama w'abaana abo bombiriri. Obuwangwa bugezaako okulambulula ensonga ezo ez'olubereberye zajja zitya, ate eddiini erinako ebintu ebimu bye yakusika nti kituufu Adamu ne Kaawa wakati mu Katonda okubakola waaliwo ekitundu ekikazi. Eddiini tekyogerako, ate era tekimanyi, ate era teyinza kukyogerako. Ffe abatuddeko emyoyo ffe tusobola okulambulula ebintu ebyo nga bwe byali mu butereevu bwabyo, nti teri muntu, teri wadde Katonda alina obuyinza ne buli kintu kyonna ky'olaba ku nsi kuno kitudde mu kifaananyi ky'obwa Katonda. Buli kintu ky'olaba ku nsi kuno nti teri atonda muntu yekka, waakiri olagira obulagizi. Naye nga bw'otonda omwana ow'obulenzi n'ow'obuwala mu kutondebwa kwabwe, era wabeerawo ekitonde ekisajja n'ekikazi. Eddiini teyogera ku maama wa Adamu ne Kaawa, wabula eddiini eyogera ku kubumbibwa kwabwe mu ttaka, okubumbibwa kwa Adamu mu ttaka. Era neyogera akatundu akookubiri nti bamala okuwumba Adamu yakuulibwamu olubiriizi, olwo ne lubumbibwako ebbumba ery'ekitonde ekikazi. Kyokka obuwangwa bugamba nti Nambi ne Kintu nga bava mu ggulu, nti nyaabwe Nattimba yabawerekera alaba abaana gye balaze n'akka nabo ku nsi. Eyabadde agamba ekitundu ky'okubuuza Nambi abikkibwa atya? Nambi tali Ttanda wokka, Nambi alima mu matwale mangi. Waliwo n'ekifo kye mpulira ku luguudo lw'e Kampala nga kyogera ku mbuga ya Nambi. Lwakuba embuga eyo tetugigendangamu, tetugimanyi bigifaamu, tetugimanyi, naye nga eri ku luguudo olwo olw'e Kampala eyogerwako embuga ya Nambi. N'olwekyo kati ffe tujja kulambulula ku mbuga ya Nambi gye tumanyi ey'e Ttanda, nti embuga etudde mu kitundu ky'obwa Ssaalongo ne Nnaalongo. Waliwo maama Nambi waabikkirwa, waliwo ne taata Kintu waabikkirwa. Kyokka Kintu mu katuntundu ako taliiyo nti Kintu eyeetengeredde nti Kintu, wabula Kintu oyo ali ne maama Nambi yeeyubula mu katuntundu ka Walumbe akaabanga ak'obukambwe ng'enteeseganya zigaanye. Kintu bw'atyo bw'ajja okubikkibwa okumu ne Nambi. Nambi bw'aba ng'akubanja, njagala ompe bulungi amatu, Nambi ng'akubanja atera okubikkibwa olubugo olweru, kyokka olumu bikka nga yalukulaze, kubanga Nambi ayambalira ddala gomesi. Nambi atambulira mu lubugo olweru n'atambulira mu gomesi, engoye z'abakyala ezijjudde. Gomesi ya Nambi eyagala okubeeramu ebiba ebyagala okwefaananyirizaako nga bw'olaba obwoya bw'endiga emmyufu, bagiyita myufu n'ebibanga bya kitakataka, bibanga bya kibugobugo, ebyoya by'endiga eyo gye tuyita emmyufu, kubanga ekintu kya rwedi ate tekifaanana ngeri ya kibugobugo. Ekibugobugo oba kikala ekyo tukiyita tutya?
kati olugoye lwa Nambi lwaba kusabye Nambi abikkibwa olugoye olwa gomesi nga lulimu ebimuli ebimu oba ebiba ebyagala okufaanaganako nga kikalakkala ky'endiga gye tuyita emmyufu oba kikalakkala ky'ekibugobugo. Bw'oba onoobikka Nambi abikkibwa eggomesi n'oteekako ekitambi ky'omunda n'oteekako ekiwuzi ekyesibizibwa, bwe batyo babikka Nambi. Nambi bw'oba ng'ogenza omubikka olina okukakasa ng'otutte ekkanzu egenda okubikkibwa kutata kintu. Ekkanzu eyo eba ya muleera nga njeru, ebikkibwa kutata kintu. Era bw'obimala omuntu agenda ewa Nambi oba olina okukakasa nga olina amagi, kubanga ebyana byonna by'owulira mu lubaalabaala n'ebyana byonna bwe byakola eby'egyo byaggukira wa jjajjaabwe Nambi, kubanga Nambi yazaala abaana bano Walumbe Nattimba yazaala abaana bano Walumbe ne Nambi. Bw'ogenda okwambaza Nambi gomesi ye oba okumubikka gomesi ye n'ekkanzu ya tata kintu nga bwe tubyogeddeko, teweerabira magi. Amagi ago gagabulwa omukyala omukulu Maama Nattimba awamu n'abalongo bwe abeewalula. Teweerabiranga kutwala mata nga Maama Nambi abadde akubanja. Teweerabiranga kutwala ntungo n'obulo, kubanga bw'otuuka mu matwale ga Nambi entungo n'obulo bisigibwa, n'obisiga ebimu n'obiteeka waawo. Bw'obanga ogenda ewa Nambi teweerabiranga kutwala nnyama ey'amayanja, kubanga omwana omukulu mu kuzaalibwa kw'abaana oba ffe mwe tuva, omwana omukulu yali ngo. Engo ne kuddako kkapa neddibwako enkima, empologoma, enfudu etudde mu kituntundu kya ku mazzi. Enfudu, waliwo ebyennyanja ebinene mu nnyanja gama nga goonya waliwo mu kituntundu eky'amayanja, nkitegedde. Kyokka ate ne tujja tuba ne mayanja eyazaalibwa omukyala jjo ly'abalamu. Omukyala eyayitibwanga Nazibanja eyazaala omugga gye tulaba kati naye nga giyitibwa Mayanja. Tulina ebituntundu bya mayanja bya mirundi ebiri: mayanja atambulira mu mazzi ne mayanja atambulira mu mugga. Mayanja bw'aba akubanja olina okunoonyereza ekirooto kyo kyalambuludde kitya mayanja. Oyinza okuloota omugga, oyo abeera mayanja, era omugga singa obeera oloota nnyo emiggaba ng'ogigwamu oba ng'ogibuuka, ebiseera ebisinga obungi oba olina okufuna amagi n'ogatwala ku mugga oguli ku lusaalu n'oteekawo ekibya ky'amata. Teweerabira mayanja oyo ow'omugga atambula ne mayanja ono yennyini ow'ensolo gamba nga kkapa, engo. Era bw'ogenda okugabula mayanja ku lusaalu okakasa ng'otutteyo akanyama n'okagabula waggulu ku kati ku lw'abalongo abatudde mu bwengo abataagula obutaaguzi. Era ennyama eyo etera kubeera ya nsikya, okitegedde. Kakati bw'oba ng'ogenze wa Nambi nga yakuyita oba ng'akubanja, kakasa ng'otwala amagi gagabulibwa mu matwale ga Maama Nattimba nnyina awamu n'amata. Kakasa ng'otwala akanyama akaliibwako Wakkapa bwe kityo. Kanyama kawanikibwa waggulu mu kati, amata ne gateekebwa wansi n'amagi ne gateekebwa wansi, okitegedde. Kale nno ekituntundu kya Maama Nambi tukibannyonnyodde, n'ekituntundu kya Maama Nattimba tukibannyonnyodde, n'ekituntundu kya Walumbe tukibannyonnyodde, n'ekitundu kya Kintu. Era ennamba esinga obungi waliwo abaloota ng'ali ne Nazaala ng'alina oluusi byamugamba Nazaala we. Buli lw'oloota Nazaala wo oba olaba Maama Nattimba. Buli lw'oloota amalagala ga Kyebandula oba olaba Maama Nattimba. Buli lw'oloota obutimba buno ng'obutimba bw'ensiri oba olaba Maama Nattimba. Kiteede kale
ebya Natimba, Nambi, Walumbe ne Kintu tibiggwa Marujja. Weewaawo kansubire nti otegedde bulungi. Yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.